bali mu kusima Entaana bagenda mu maaso erikinnya na mpindi okuva ku nju tebagisimye wala nnyo emirimu gigenda maaso ekifo bwe kituwe kirabise abamu ku b'enganda nabo baatuuse dda kwegamba kunyolwa kwennyini gwe ky'oba omanya kunyolwa kwennyini Entaana baba no bagenda maaso n'okuba nga basima naye nga bitalo nno ddala just mukama Katonda yabaagumya abafamire embeera weeri bweti abatuuze bajja mpola gano ge maka era ekyoto nga weeri nnono saidi wano detail tuli wano mu maka ga mama wa Gravity wabadde awangaalira era nga kati mugenzi nsanze abakulu baneeno essaawa zino sebo gyebaliko nawe gyebaliko sebo obulambu gamba ki obulambu bulungi nga kitalunga tubadde kitalo nnyo amanya go gwani amanya bampita alito akadaba danze district councilor wegombolye na yalugongo effort potieno alito akadabada Gwani? Alitoha kadabada, kansela. Kansela. Omugenzi, abadde awangalira wano mu kitundu kyo. Yesevo. Mbeera yabadde etya, omugenzi, byabadde bitya, byazze bitya. Naye omugenzi, nze kusooka kumwogerako. Omugenzi abadde omukazi mulungi nnyo, abadde atera kusandala nga naffe. Naye kati abadde alwala mu nguko. Olusi mama Gravity zeno namutwale Kampala ne bamujanjaba nakomawo naye kati n'obwafiiridde abadde tali mulamu nnyo naye olaba abadde alinamu nga puresha puresha naye abadde olaba emutawanya ate nzo abadde mukwano gwanje nnyo naye bwe mbadde mpita ku kaduuka ke wali enyanta boma ampita nambuza kadabada kansala oli bulungi naye katangamba pressure president awanya nnyo naye kyabadde kitalo olunaku olwegolo twasanga naye mama Gravity afiiridde ku kaduuka eri twasanga yafudde yafiira ku dduuka saawa zabadde nga mmeka naye lubadde olunaku olwakiro naye fe twasanze ku makya saawa nga ttaano twasanga nga ye mufu saawa nga ttaano ze ku makya kitegeeza alayika yafa kiro maybe yafa ku kiro ng'ayinza okuba teyasobola nakudda waka teyadda ku waka naye abadde asula eri abadde asula abadde alinayo business naye gamako ge gano eri abadde alinayo business alinayo kaduuka ng'atunda naye kibadde kitalo tufaakusanga yafiiriddeyo ate gyabeera asula ku kaduuka kati abantu okukitegeera nti watuyinza okubaawo ekikyamu wano zaadde nga ssaawa ttaano zaabadde nga ssaawa ttaano zaakumakya nga kibi nnyo kibadde kitalo tufiiridde nnyo abadde mutuuze bulungi ate nze ku kansala yabadde anjagala nnyo naye yagamba nze siteranga kukuba kalulu naye yasituka n'akomanze bw'atyo bwamala kukomanze akoma weno naye na after yokukoma yakimbulira ati naye kadabada nze nagenda kulonda gwe yeka nze tinalonda balala abadde anjagala nnyo naye fe wana abatuuze nafe abadde atujagala abadde mutuuzi mulungi tufiiriddwa nnyo kitalo so kakati enteekateeka oziwuliddeko oba ekintu kyonna ekigenda mu maaso naye kati enteeka eziri mu maaso amaite ekyaleero ku mochare ku fotopoto ku buyinga fotopoto regional referral hospital naye kitalo nnyo amanya go gwanyi yongerako ku ddoboozi Ngozi Patrick amawulire g'okufiirwa kuno gakusangawa gansanze mu kyalo ekyobona okudwaliro nyanta booma nayiseeko okumakya kusaawa nnya nekutuuka ku ddwaliro nabadde mulwadde ndamu ekirwadde ekyomusujja okutuuka ku ddwaliro nebangamba nina Gravity yafudde nimbagamba owaayi kiki nedagala saalifunye
ni nkoma wo ni nkola ki ni kirire manga njyo kulaba kiki ngwe mu nyumba bajimenye ni ngambo wa enga kitalo nyo ni nkaba amaziga ni ngapa kati jo yangu zizame mvuwana okumacha nanzi ni muwe ku 2010 juzi okosa jo kati yafude egulo nabade nayi oko naba twabade ku mpira wano nangamba sula bulungi ngo genze obude ngabo chiyali ni mugaba mama kantu ke waka ngabanda be ngo bude chiyali nangamba kale sula bulungi ni mugaba mama sula bulungi ni mugaba kati amevu gabanda gali wa nangamba ngenda ku enja gwe chefuga gobera woti obulina ku kwa mevu ni nkaba maziga na famide wansi ni dagasa alifunye kati oluna ku wajju na wonyi obulwadde obumba ndwadde kudwalo na vude yo kubanga kuumbulira ngo nyina gwefti ya fude na musige mu nyumba nga nge gadde na yesi yako na isaliyo ku mulala ni saliyo ku muntu na fude bo edagala kati enda kuzino kuvuolu na wonyi obulwadde obumba ndi bwawonyi bwawonyi kwaina gravity olokufa kwa mama gravity na wonyi nabade kudwali ba nyimabade ntude kuntebe ni bangamba ngo nyina gravity ya fude wangu iyi ni ngamba ngakita we wunyizanyo wunyizanyo ngakati nenziruka mangu ni nyapiki ni ntuka ko nisaga kama abantu banje nembivu akupati na wonye ne sawo yokutuki sawo sinda bulwadde bonna mama kula ni mtu ko ni ta ko le mimo jo na gidi gano usuku ona nze na te mebu jo na bwana ukuteka jo bonna okutuka sawa zo na wonye sinda bulwadde bonna mazima kati sinda chenyo ngira ko mazima mama ba ya tuchi mukama amwe chumule kirungi katonda amusaliwe yakola munsi na yabade mpazi wa kumulundi nyonyonyo sinda chenja moge kuvanda bange buli munana wange abada agenda kuduka ye amuwa switi obachi amuwa kirabo dekati yanga ati kati atukati wondese bunda ku bapanse duki ndala nanga bakati wondese limugamba kati zizi ni mugula kake iyi nanga bakati mkwano ganga kuti eko mkavera osulemu nimga ngenda kaya na ngamba ne dance baki na buli muntu kati mama gravity kama mwezi mulesi ngi kitalo nyonyo mazima bade nga kitalo sase muno ukikuwa gwake muntu wetu na tulinda na tukora bikimchona na atwe kyenzu na tulinda nkabana kantu basaje okuzire bakaba abana baga isomero koko bana abafaho muno na afaho kwa umuntu wena wakakuja na mtangira kurungi tusantiro busasi wa amani muno wakikwa hoki ukikuru wetu ogu asantu busasi butrine wa amani muno amawulire go amawulire amabigano ga kusanzewa ah no ga sanga nyinyi mucyaro yinyinyi kale twamusera yabura twarabukira azinduka kiungurawe nkoka situcha heru Ndiro bwo mukira mugwake yero wakenewa gamuka dono alika atasa ahigira basiye biza twagabo kunu kusera tuchemani bwachemani bisikita kutori video asanga mugada ko akoze cyafi afira acyano atandika bona ataka bwija sera kike kwako mwali mwakoma mura bakodi gwe wali wakoma mura badi kiye cyo nyine cha nsibire Jamkaga chakatano webaju. Temu manyiru ganda. Okay, wakoma kumula bakuchideji. Chakatano webaju. Kabalo kurungi. Ya gambaga na ahura na kiruwa mumutimu. Abade ne pressure. Abade pressure. Kali vyo na weyavi. Oje jini bile muletire vitakuli. Swiga. Kevne bimkadave na kwenyesa. Okay. Tusaliddwa nnyo. Kitalo mukama Katonda
Disclaimer. Enze bye boogedde sibitegedde kansubira abana abitegeera gye muli eyo mwebale kubeerako.